Anyway, Mugawa Motia, I never got him refined. A man is taking just the document. Eransa ugubanga odi eyo ngoyagala ennyumba ngifuule ekizibu. Wempabu wimuli munkulage. Kulage kibayite ekizibu. Oli kafuru tukulaba. Eh? Baba. Bino byo. Bino byo nebaza tate yanza. Lekanawo. Bino tugambirawo. Tuneba tate yanza, kuba singa tuyanza, singa bino sibikola. Kuba nange ekole bitangire binsukka. Ninga kanyirira. Kayino nyirira. Nakakolera anyirira, gwasi nyirira. Nyabakaza banwani. Aja ikigi Jose. Nyabakaza banfagira. Baide tuve mu lwani. Eno bagise smart kuspa. Constructions and survey. Buli kimu tukikola. Wagi tukakola. Kastoba nga gwoyine nyumba. Leta bulesi. Fetukula kichi chebaita finishing. Kulagi kiki bayita okuzimba ate ng'okekkereza. By the way, n'ekirala abaana bannayuganda abali ebweru nagulawo gundi yammwe. Muze mungoberera muze mulaba ebintu bye ntaddeyo. Bw'olaba nammwe abali wabweru. Nabagamba, cameraman, otulirira ne mu musenyu mwennyini kubalaga ng'oli munyivu. Kiko n'ekofiira bandabe bulungi. Nga bwe nabagambye amannya King Jesus the Rock Master. Mbabuulira nti ebintu bye mbadde nsira okuteera nnyo okusindika ku mikutu mbadde mu biraba. Brush eriwo mbadde mu biraba nga ngezaako ekozi nga mikufuro gijjako nga ngezaako okubalaga nti gwe wenna omwana omuwala ali eyo nsobola okubaako ekintu nti tuyinza okukwasaganyamu n'enkuwa amagezi. Amagezi nti nyinza okakuwa ntya? Oyinza okuba ng'olina ssente zo. Ngoli oziteleseeyo nga gome tezisobola kukola. Sente tozitereka, nabagambye kitono, kyoyita ekitono. Kisobola okukola ki? Okukola ekinene. So nga n'olwekyo nsaba. Gwe wenna, omwana omuwala ali ebweru, oli Dubai, oli Jordan, oli Qatar, oli Mbawalabu, totereka sente. Jangu nkulage sente z'olina, osobola otandika otya okulaba nga okola. Era otandisa otya? Kuba sente muzitereka abantu ne bazirya. Ne muziteresa benyini ne bazibalyako. Kati ateze kyumba sikyagala. Naye nga ate so singa obeerayo n'ogamba nti sente zange kanzikole bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti ne bwenti. Ogenda okudda ng'olina ky'olinawo okitegeere. Naye be muziteresa benyini baziridde ate odda mu kukaaba woowe woowe. Ate ng'osobola okukiyiya mpola mpola. Oyina kyekikozemu so kalize ne ngamba nti baana bawala najja nga nina okubagamba ki ekiriwo era kagurupu nagiggulawo ebisinga obungi byona byoyagala okumbuuza jangu buzzi nkulage nikyoyinza okikwasaganyamu ku sente bwe zoyita entono nakitegeera wasigenda kugamba nti wasente bweziti wabula nze ngenda kukulaga okyogenda kikola otya okulaba nga ogira ki ng'otandika akubulasinga so munange ebyebyo ajagala ayagala brush